Ta. Omwana okulaba mukama gw'omuntu omukulu nga ne bw'abeera si yakuzaalira ddala azironga azaali myaka egituuse okukuzaala ng'olina kumulabira mu kifaananyi kye kimu ky'olabiramu bazadde bo ye ne kakutanda n'ozza omusango eyo mu makubo gy'oyitira ne wabaawo omuntu omukulu akulaba nga tagenda kukukwata ku mukono akutwalire maama wo bataata wo be babeera bakubonereza wabula ng'agenda kunoga emboka akubonereze mu ngeri y'ekizadde bwe yamalanga okukubonereza mu bukambwe obungi n'akubogolera nti kwata mangu ekkubo ogende eka kyokka wakati mu kukwata ekkubo ogende eka walwananga nnyo otuuke waka nga amazigo ogasangudde era waleme kubaawo obubonero mu maaso g'obulaga nti ova kukaaba tewaloopanga ng'otuuse waka nti maama oba taata mwami gundi ankubye kubanga bwe waloopanga nti mwami gundi ankubye nga maama oba taata tebagenda kusooka kubuuza kkubidde ki wabula nga nabo bagenda kukwatirawo embooko bakubonereze era sitiiru mu ngeri y'ekizadde oluvannyuma lw'okkubonereza bakubuuze mwami gundi akukubidde ki yeyo engeri nno abazadde b'edda gye baatukuzangamu baatusiigira ekifaananyi nti buli mukyala abeera maama buli musajja abeera taata buli akutta omugga abeera jjajja naye omulembe guno abaana bavuma ne bataata baabwe ababazaalira ddala olutalo wakati wa Tamale Milundi Junior ne kitaawe Tamale Milundi Senior lukyalanda lukyagenda mu maaso Tamale Milundi yeewera nti tagenda kwetondera kitaawe kakibeere ki kuba ye teyeetonda ate kyayogedde takiddamu kati awo bannayuganda ne bagamba eno diversion yazze kusaanyaawo bya bugingo naye ne bweba diversion omwana odda otya ku social media n'otandika okuyisaamu muzadde w'amaaso tetumunenya kubanga ekyo kyakuzaalaba Tamale Milundi Senior ebbanga lyonna tumumanyi ng'omuntu adda ku media n'atandika okuvuma okuyisaamu abantu amaaso n'okubalengeza era tuba tusuubira ki okuva mu mwana we bwe yeekuliza embeera eno ey'okuyisaamu abazadde amaaso twandiginenyereza abaana oba abazadde kubanga Tamale Milundi Senior ekifaananyi kyalaga eri mutabani we kuva dda kyekyo era bw'amuvuma twewuunya kuba ne bw'oba wasasuddwa ssente okuvuma muzadde wo ovuma olekamu kubanga oba okimanyi nti oli ye muzadde wo naye ono ye tasobola kulekamu kuba akimanyi ne taata we bw'atyo bwe yali taata we yavumiranga ku mulembe ng'ayimirira ku TV n'avumaavuma buli omu gw'asanze gw'asobodde ne gw'atasobodde gw'amanyi ne gw'atamanyi kati olwo Tamale Milundi Junior ng'alina n'omukutu gwa TikTok alina Facebook gyonna bagoberera bamulaba alaba abalala bavuma bawemula byonna naye abikola kati kimugaana kyo bikola eri kitaawe nga kitaawe bwato bwe yamukuza kubanga mulimu ebintu bye tukola nga tulowooza nti tubikolanga ffe ne tutamanya nti bigenda londoola abaana baffe n'abaana b'abaana baffe kati abaana ba Tamale Milundi Junior obasuubira kweyisa batya eri jjajja waabwe oluvannyuma lw'okulaba nga obutambi bwa jjajja bwe bumu n'obwa taata tebulina njawulo eyo ye society bo mwe bakulidde mwe bakulizza abaana kitegeeza embeera bw'eti tejja kkoma omwana okuba ng'asobola okuyisaamu muzadde w'amaaso n'ayimirira ne ku midiya n'agamba nti tasobola kwetondera muzadde we kiba tekisaana naye bino byonna Museveni yabibakozesa olw'okuba abawa ssente abazadde baabwe amaaso naye ate ye tetuwulirangako muhoozi ng'avuma kitaawo wadde olunaku n'olumu baabaana abaabwe babakuza bulungi ne bawammwe ssente mweyise nga bwe mweyisa mwonoone ekitiibwa kyammwe bw'oyonoona ekitiibwa kyo osuubira otya omwana wo okuwa ekitiibwa ng'ate ekitiibwa takiraba nga gw'okyewa omuntu okuwa ekitiibwa kisinziira ku ogwo gwe bwe weeyisa bw'oba weeyisa bulungi era n'abala bakuyisa bulungi naye neeyisa weebambi tosuubira kuyisa bulungi kati yoyo Tamale Milundi Senior yeevuma olunaku lwe yakeera n'awagira gavumenti ya Museveni mbadde ngoberera olutalo wakati wa Milundi Junior ne kitaawe Milundi Senior ngezezzaako okuyimirira mu ngatto za Milundi Senior naye bigaanyi akaana kamututta akawalamuko kiruma nnyo omwana gwe weezaalira okkuvuma nga tetakuvumira mu nnyumba ewammwe wabula ng'akuvumira mu pabuliiki era nkakasa tewali muzadde yaali yagadde kusanga kusoomoozebwa kufaananako bwe kuti omwana we okumwevumira buli muzadde yenna
Ejo kye yali sendye yo kwagala okweyagaliza omwana owe nnyini ow'entumbwe ze oba gwe basala ku kyenda kye omwasamiza akamwa. Omuzadde ne bw'omuvuma buvumi nga waliwo abaana be kimuyisa bubi waakiri yaligambye, lwaki tolinza omwana wange n'avaawo? Waakiri n'otandika okunvuma. Naye saasira mirundi tebamuvumye ng'omwana we awulira wabula omwana we yennyini y'amwevumidde. Mbadde ngoberera sitoole eno y'ebivumo by'akawala muko nga taata aleeta n'omwana aleeta, taata aweereza n'omwana aweereza. Nasooka kulowooza nti bali mu katemba waabwe nga bulijjo era bye batera okukola. Naye bwe nkosa okunoonyereza baali awo wakaliga ng'ewa Lord Mayor Erias Lukwago waliwo buggadenis. Mirundi Junior aba ku seeti ne banne bali mu kulikoodinga, taata wa musanga ayogera ku bujingo. Taata wa abayambuka kyava mugamba nedda, ebintu bino by'oyogerako bigenda kukuleetera obuzibu, si bituufu. Mbwe omwana yabuuka ku seeti n'awalalira taata we nti gwe bw'oba okola ebyo byonze nkugambako, lwaki ommanyiira? Mbwe era waaliwo akavuvungano k'amaanyi ng'omwana ayagala kukuba kitaawe, nga ne kitaawe asaba aba security mmundu waakiri amwettire nga tannamusaanyawo, kubanga ffe mu busiraamu butukkiriza okubumbulula kye wawumba. Mu bufunzo kukkirizibwa okuggyawo omwana wo singa aba ayagala kukusaanyawo. Ekyo kye wabumba singa kiba kyagala ate okubumbulula ggwe yakibumba, okukkirizibwa okukibumbulula. Nsaasira nnyo mwami Mirundi ng'olabye okuweebuula omwana wakera ku nkya n'ozaala n'omuweerera era n'omufuula kyali. Naye nga tetunnanenya Junior ono, Bayibuli egamba nti omuntu kyalya kyafuluma. Kino Junior kyali mu kufuluma olwaleero kyamuliisibwani? Kyekibuuzo ekisooka. Kino Junior kyali mu kufuluma olwaleero kyamuliisibwani? Kyamusomesebwani? Ani menta wo? Singa obeera ewaka n'olunda embwa n'ogitendeka obukambwe obungi ennyo, lw'olidde ewaka ng'embwa eyo tekyasobola kukukonga lusu, tegenda kuluma ggwe, era ogenda kuginenya nti bannange embwa ennumye ng'ate ggwe wagitendeka okuluma, naye nga mu kaseera ako k'oggiddemu ebadde tekyasobola kukukonga lusu. Bwe twalinga abato nga bw'okuba munnoowo najja n'akuloopa ewammwe nga kitaawo talina kugamba oba nnyoko, oba yenna akuvunaanyizibwako kati nga ffe abaakulira mu bajjajja, tiha kaliba kasajja lwazi. Nga bw'agamba kaliba kasajja lwazi, aba akuwaganyaza, aba akwongera amalala, tayimu esobola okutuuka ye yennyini n'akweragirako nti ddala kituufu ndiba kasajja lwazi walagula bulungi. Twalinanga ewaffe omwana ogutambala ku nkuzi nga bamuyita Tebuusweke, nga taata ye baamuyita Kaabu y'embere. Naye nga Tebuusweke bw'akukuba n'ojja n'oloopa ewa taata we agamba kaliba kasajja, ekiseera kyatuuka Teebu ne tumukazaako erinnya nti kaliba kasajja. Lunaku lumu kitaawe yagenda n'awayira omukyala omulala kubanga Teebu teyasobola kufuna mukisa gukula na maama we, maama we yafa akyali muto. Wabula awo wakati mu kukula kitaawe n'awayira omukyala omulala, naye omukyala oli yabonaabonera mu maka gali, yajonyesebwa omwana w'omusajja. Omwana yatuuka n'okukwatako omuggo akube muka kitaawe, kyokka ate muka kitaawe bwe yaloopa ewa mwami Kaabu y'embere nti munnange Tebuusweke abadde ankubye, omwana abadde ankubye, addamu nti ye abadde akukubye kaliba kasajja lwazi, kaliba kasajja lwazi. Ekiseera kyatuuka Teebu n'afuukira ddala ekizibu. Teebu n'akwata ejjambiya n'afubutula kitaawe lwa nsonga teyamutendeka mpisa za kubeera mwana ng'akyali muto. Yamufuula omusajja ng'akyali muto. Era Teebu mu kukwata ejjambi yafubutule kitaawe, yali tafubutula kitaawe nti omwana afubutula kitaawe, wabula yali amulabanga musajja munne. Kaakati naawe Tamale Mirundi, omwana ono takyakulabanga taata we, akulabanga musajja munne, kubanga ekyo ky'okola oba ky'okoledde ebbanga ky'ekintu ky'ekimu kye wamutendeka. Lwakuba ate tewamutendeka kwani gw'alina kukikolako. Nga bwe nkugambye nti bw'oba oyigiriza embwa yo okuluma, giyigirize era ogimatize n'olusuulo nti lwe luno, kubanga lw'oligisanga nga zivuddeko naawe kennyini egenda kukuluma. Mirundi
Echo cho ulida. Saba sadja kabaka chia ulida. Echo cho ulida. Saba sadja kabaka chia ulida. Kubanga. Watandi kila mengo. Mungoba zambogo. Noi gerio bufuzi. Noi gogo gera. Era walimu kwano kwa saba sadja kabaka. Omumpe mbeyo wenikaguta mseveni wea kuwayo za kuwayo. Nochi uso omudumu. Notandi kwa kufuma saba sadja kabaka. Wanewafe mu Buganda fenna fenna tulibana ba saba sajja kabaka mirundi gwo kuvuma saba sajja kabaka nga weddira nchima muzukuru wa mugema oloza walito labatata omukamwa walito vuma tatawo nga nomwako oguwedde mirundi gwo nnyini wayimirira ku TV novuma kabaka ekivume ekinene bwe mporogoma yafuke mmese Emporogomeringe mese fude. Omwana wa ya kutunuli langa. Na gambe chitegeza chiri oke. Okuvuma abantu abakuru. Chiri oke. Kuba kilizo bagana. Nti wadomwana wa soboro okubeera omusiru. Na yata kubutegevu. Kasigara mwela na yati manyi. Nti saba sadja kabaka. Ye tata wa abaganda. Bwe yakula bango vuma tata wa abaganda. Omwana ya rooza. Nti chivero ke. Kuvuma kitaawo yensonga lwaki saawe ali mu kuvuga speed n'olwekyo bazadde bannangi wabaawo ekintu kyokola nga nawe okimanyi kikyamu tukkirize waddenga kyekiweerera abaana waddenga kyekireeta amata singa obeera mubbi toyinza kugenda na mwana wo mu kubba olw'okubaasa omuseemu kuba nawe okikola okimanyi nti kyenkola kikyamu kinaabeera kizibu Omwana wa sobi okubeera omubbi. Waddenga gufiira kwatazadde mwana. Waddenge kerenda liva ku rubaya. Naye ate sobi teyakwata ku baana be. Kugenda nabo kubba. Kati omulimu gw'okola ogw'okusaanyaawo abantu. Ogw'okulumbanga abantu. Kirizo obagaana mukyamu. Wali toguyingizaamu mwana wo. Naye wakati mu kuguyingizaamu omwana wo. Omwana walowooza kibeera okke. No kurumba kitaawo kubanga tewaliyo muntu n'omu mirundi gw'otalumbye ng'osasuddwa ssente nga watuuka n'okugamba Dr. Kiza Besigye nti ye nannyini woteeri kwe tuli alimba abantu gy'ali mu struggle alimba abantu nti alwanyisa Museveni naye twabadde ffenna mu State House Museveni n'amubuuza oyagala ki nti njagala obuwumbi bwe buti ŋŋende ngule woteeri kwe tuli kakati ekintu ekyo kyakosa nnyo Besigye Charuma nnyo Besigye okugezaako okutanishinga ekifaananyi kye. Kyokka ate kya nnaku nnyo n'otakimanya nti ky'okola kikyamu n'okisomesa n'omwana wo. Wakati mu kukisomesa omwana wo, omwana wo atandise kukikozesa ku ggwe. Bw'obanga okola omulimu omukyamu gwonna, weewale okuguyingizaamu omwana wo. Kubanga omwana wo abadde akulaba olumba abantu abakulu. Olumba abantu abamanyi toyina kyobaako weeyongera gaggawala kyokka kakati essaawa eno awulira naye akooya asajja ku dde okutambulira mu bigere bya kitaawo kyokka ate kitaawo akyayagala omulimiti ng'ate nga ye awulira atuuse okuva mu ssomero lya kitaawe agenda asome byeyakenkuka ky'ova olaba akusaatuukiramu buli lw'omulaga nti kino kikyamu tokikola ng'ate ggwe amanyi ebikyamu by'ozzenga okola agamba apaana Onayagala kummanyira tachimanyi nti nange nsajja kubbi. Alowooza seggwanga zisobola okubeera ebbiri mu kisibo. Seggwanga erina kubeera emu mu nseera ennyingi. Ky'ova olaba kaakati ayagala kusaanyaawo akooyo gavana naawe ate nga ye alaba ali fresh nnyo ne bye wamusomesa abikenkuse bulungi. Olaba ggwe wabikola mu mulembe ogutaali gwa digito, mu mulembe ogutaali gwa social media. Imagine nga bakuwa ne platform noyise ebigambo. Ebitasaanidde kuyisibwa ku mpewo n'oweebuula abantu nga Ssaabasajja Kabaka abatasaanidde kuweebuulibwa ku mpewo n'owemuliranga ku mpewo n'ovumanga buli muntu ku mpewo kaakati ate ye akiraba gw'olaba wabikolera mu generation eyo erika amateeka rules and regulation eza ICC UCC ate ye nga UCC weyeddata bwamuti